Abavubuka abeegattira ku ludda oluvuganya gavumenti abali mu kisinde ekya Jobless Brotherhood bavuddeyo ne bategeeza nga bwe bagenda okukuba abasirikale ba palamenti mu mbuga z'amateeka olw'okutyoboola eddembe ly'ebisolo. Abasirikale bano balabiddwako nga basamba obubizzi obwatwaliddwa ku palamenti olunaku olw'eggulo nga nakamu ku bubizzi buno kyategeerekese nti kaafudde, ekintu ekimenya amateeka. Bano nga bakulembeddwamu omwogezi w'ekisinde kino Mayanja Robert bagamba nti bo bwe baba baleeta obubizzi buno babuleeta mu mirembe kyokka nga yo poliisi yasambye busambe ne bategeeza nti bakuleppuka nabo mu kkooti nga n'obwasooka baabuteeka ku balakisi nga tebabuwa kyakulya nga n'akamu ku bubizzi buno kyategeerekeka nti kaafa. Twasooka okutwala ne Norman emmotoka ze zagenderamu singa ngibabulira muyinza n'okutya. Embizzi nga zituli mu mikono bambi tuzikwata nga baganda baffe. Tugezaako okulaba nti embeera gye tuzitambulizaamu okusobola otukolera omulimu gwaffe yeyo esinga obulungi okusinziira ku biki bye tusobola okukozesa. Wabula ani atoboola eddembe ly'ebisolo be bano bannaffe abatukwata n'embizzi zaffe ze twasooka otwala ku palamenti ebbiri. Bwe bamala otukwata ffe batutwala ku CPS, baziteeka ku bomani ne bazirekawo ennaku 3 nga teziridde. Embizzi erya buli ssaawa, buli katikitiko embizzi erya. Embizzi bw'ogimma emmere oba ogisse. Gye baazitwala ku balakisi bo bamanyira kulunda mbwa, era emu yafa bwe nawulira mu kooti. Kakati zino gyo mwalabye omusajja nga ekiruyi ky'obutasasulwa musaala akimalidde ku kabizi. Bano era baweze nga bwe bakyatwala obubizi obulala ku palamenti singa ababaka tebakyusa mu bikolwa byabwe eby'omulugube. Embizzi kino omuntu aleme kitwala ng'ekinene nyo. Embizzi si ploti ya Shimoni Demonstration School kyegula kawumbi tinze atalina mulimu akawumbi nkajjawa. Embizzi kyalayisi nnyo, era okumanya kyalayisi nnyo ensonga lwaki naffe tusobola tujja kusuula embizzi zino paka abantu bano bwe banaddamu ak'obuntu. Balaze ennaku n'ennyiike eri abamu ku banna FDC awamu ne bamaama b'eggwanga olw'obutafa ku muntu wa bulijjo abawa obululu ne badda mu kwetooloola amawanga ag'enjawulo. Abalamuzi sijuyo abalamuzi tubagirewo ekkomo ku myaka nga wini kiza otunula. Tulabyeko ku bakyala abalwana ne babambula paka ku lugoye olusembayo, naye nga balwanirira ekyo kye bakkiririzaamu. Kyakusaalirwa nti ye Winnie Kiiza bino nga bigenda mu maaso anyumiddwa kwetooloola Amerika, London, Djibouti wa. Kyakusaalirwa, era nze ndowooza kiddiriza nnyo olubimi lw'abakyala okulembera eggwanga lino. Kati nze ntandise okubuusabuusa nti bwe tuba nga abakyala tusobola basamalayizingira mu Winnie Kiiza na Kadaga, ddala ddala bano basobola okulembera eggwanga ba. Guno gwabadde mulundi gwakubiri ng'abavubuka bano nga basuula obubizi obwa langi ku palamenti ng'omu ku kaweefube ow'okulaga obutali bumativu n'engeri ababaka gye bakolamu emirimu gyabwe. Kairat Nakaweesa, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.